abatulaba mulaba the Sisters Empowerment Show era tubeeyanzanga bulijjo okuba nga mulaba programu yaffe eno. Omwanjuzi wammwe nga bulijjo ndi Daisy ne munnange Lilian era nga tubaaniriza nnyo ku mulundi guno era nga bwe twabasuubiza twabagala tugenda baleetiranga abantu ab'enjawulo. N'olwaleero tusinzidde ku kyalo Kololo nakyeyitabya Mpigi nga tulina abantu be tubaleetedde abagenda okubabuulira ku bintu ebimu ku ebyo bye mubadde temumanyi nga mubiyisaako amaaso naye nga bagenda kwongera okusesiira ku kintu kino kye tugenda okubagambako. Olunaku olwaleero twegatiddwako omwami n'omukyala Hajj ne Hajjati Kajimu era nga batuula ku mutala guno Kololo. Omulamwa gwaffe olwaleero gwe tugenda okwogerako guli nti kiki oba biki ebyo ebikuuma obufumbo? Mutweyune mu subscribing, mu liking, mu sharing ate na mu commenting. Temujja kwejjusa kubanga abamu abali eyo nga mulaba obufumbo bwammwe bugenda bugwotaana. Mugenda funamu ku by'okuyiga mulabe biki abafumbo bano be tukyazizza olwaleero ebibakuumye emyaka gye bagenda otubuulira engeri gye beekuumyemu era nga ate bakyekuuma ate nga tubalaba banyirira ate nga basanyufu. Tusanyusa okubalaba Hajj ne Hajjati Kajimu. Mpozi abatulaba eyo bandyagadde okumanya Hajjati yaani era ne Hajj. Katutandikire ku Hajj Kajimu. Yaani amanya go. Nze Hajj Kajimu Muhammad nazaliwa omwami Hajj Suleimani Kalule ne Hajjati Mariamu Kigongo nga bwe nnaba e Masaka naye kati mbeera wano Kololo kyeyitabya mu ggombolola y'ekiringi ente enkyali. Tusanyusa okulaba Hajj. Nze mukyala Hajj Kajimu Janat omwami Kajimu ye mwami wange ndi wano Kololo na Kyeyene. Tusanyusa okubalaba Hajj. Nsanyuse. Mpozi twesimye nnyo okuba nga mutuhostinze wano mu maka gammwe kyeyitabya e Kololo era nga tuli basanyufu okusinziira ku nnyaniriza gye mutwanirizaamu okuba ng'abalabi baffe bagenda okuyiga ekintu ekimu oba ekirala ku bintu bye beetaaga okumanya ku biki ebikuuma obufumbo. Kozi tujja kutandika n'okumanya Hajj ne Hajjati muli bafumbo oba temuli bafumbo? Abawuliriza baffe beetaaga bamanye kiki ekigenda mu maaso. Tuli bafumbo nga tumaze mufumbo gwaffe twagamalamu ebbanga lya myaka 44. Mayange gy'emyaka twagala abawuliriza baffe mubaweeyo ku tipusi engeri gye mwatandikamu. Ffe twafumbikanwa katuli bateera naye ng'obufumbo bwaffe bamama baffe bwe baabuzuula si ffe twezeseezuula. Mama wange yanzuulira omwami naye nga omwami ye yali yalaba dde omuntu n'amwegwaniza era ekyo kwe kutuma maama kwekutuma maama wange asinkane maama w'oli bwe nalaba ne basisinkana era bwe banyonyoligana kyekyagwamu kyekino kyaffe okufumbirigana. Ekitegeeza nti abazadde be mwayitanga mwafuniranga ababeezi abazadde be baalabanga kati ono ye yandaba nze nali simuma. Kyali kitya wawulira otya nti kati ate? Ate munange ebyo nagamba ii nze bampita mwisi nalina mukulu wange ala kusomako kasomo nsobole okuba akatayipu bwendi naye bangamba bugati wayi bakuyita eka endowooza eka waliwo kye nali mukampala omu ndyaka kwegenda ninati
Ati bitabo baduka mituina yule kuchigezo. Soko chileke, mama wako jita. Mzele chwa ine miasa ngemika. Walisi naweza miaka jisuka mwenu adila kuhuza. Kwa fe miaka jafisi, inda kwa magina jina. Tuwali wawa, walisi tuwali wangra kuhuspitu. Yateba mama wafe, yateba abifuwa wako ujiyao. Katimuna angetino wako jita, inga mangende. Kati azisija genda, hali mbela na mkulu wana. Kati mkulu wana nagama, tipuko genda, genda, nechila kaila ya mangende. Zeti yangu ya, zina nisimani. Mkuru ya nikuangu lehe. Nde mkanti ni mama ambitanyo, chiti ya chidiyo. Wacha ambita wate sija benda. Nama, luo benda. Zenga lene unalikuli ninyoze mbino. Gastiri manjinyo. Ogulamu wangina ya gana nganyo gena mozifiri mune mkwani tabido kusomu. Haba wala, nienga bino. Kati mama na nisipinga nyo jamu jamu. Ningambe bitabo byange bireke. Je nwo bireka. Ba te ko musoro ngo kubatali kwa. Kuto go fitwa ntu chikuba. Unani ngami nda ko tuke nda ndo wateke tuke na kuta. Ila sa. Sad down na mama takiza. Kati ngeli wali eno kampa. Kati mama yenga ali mchalo wa mche. Kati moyo okudayo. Kaka nangamba genda, fetu wafunyo msai, omolezi wabisa. Nangamba kasemu manyi. Kati ateba nubati janga kumipira, muna chivuko. Ngane sita wanga ya gani mipira, katebo unaandaba. Wanga zivina wange hili, kusomele hili. Ndiwa wali, ya hila wali, takasema. Wali nanga. Nga kuchi, zimbe chava hili. Mbuzikiti wazwa, unobili nakasema. Kati mo, unze ngasemu manyi wana. Elanga tukena le kumipira, zesele ni mwuragi wa mpira. Minga nyika, kati mandoli kumipira, mgunu ye manda. Zika simula. Mea, kati mamuni kewalina ya, kutana wa muzika uloni. Zese nga sila na idea. Kati hao niba nikolako, sayo ngelako, yali vya mangu. Nangine fuka mfungu. Botu ukewa kore wa mama. Wa mama na kanji. Chichi. Siguli na nanga nevi ntu ya. Batu wadele ntu ya fi. Basa sudenda. Da. Ha. Ngeenda. Ya mwibi. Ngoina gende lao. Ngoina kuta mulamu. Na enze kola banenka hawa kumbaga. Nangi nefwa. Banae. Kwa jenda kasi manyi yo. Na batu siwa manyi. Na ewe mwina ufumo mkoti. Banga mwa na jimura. Enzo karasha tutaka. Enzo karasha tutaka. Na hiji omkiso mungi ya tebe ya jia. Na wabara na kusingi yeka. Aliba. Kutu mugumiki niza. Mugumiki niza. Na chenyo mama wange. Ena mama wange chenya nambanga. Ukulu wange ya lati. Ile tuligana. Ena mama wange ya jambuza uka. Ena na ina namba kastoga no mrenzo yotoda. Watu kaligo chungu ilo udogo. Kwa mama vayo kila nanga tungu ili ya dara. Mama agami. Zia nani ya nantoko mawe. Kati mwenatura wanzine mbala mungu tada koka. Umchala mfude mungu na andaka techikola. Nema amikila kila nanga andaka tiyani. Mea tebe natuka yu wani. Watu wani mangazeni. Na ukula sima yu kutamu. Mbira waka. Atuo munga mpatamu. Tumiyakosa. Nebelele muka. Waka. Mbe. Tumiyakosa. Kati ishtegeza uwe wagenda ewa haji. Selewe. Ne yali alienu Kampala. Ngani mwini mwache. Nenga Kampala. Kampala. Eka choruwa kuje masaka. Kuje Kampala mwufu. Ufumbi we. Ele mbaga ya lienu. Yali mbaga yali chivuli. Kuna tukata. Kutujia mbuko mbwani sewa kanyama nikati niwezi afuja mbate niyali mbolobi ila tuwa suranga mbolobi mflati amaziga gambula kakati mbate njaka kubabuza timu chisele chonga mta mbzizo kufungo wa mamutu seno kukubo imbaka haba sabiba haba buli vidanga konga haba fungo buli ya janga kuya ya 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 ya
Mukwano gwo ate ono nga ye mukwano gwo asooka
Gamba, ne vous vendez pas d'eau.
Tanzania. Quand
Nabule, sao, nabade cas, nemozaneka. Oui, donc, on a dit, c'est quoi?
naye ebyo byanyinula tewali omutima gwabeeranga ku baana ebyono nga naye ali kubya ffe tewayingirangamu nnyo muleke onodda destination eriwaka Yeah.
mungiri na sababu kapita katunuko na wako na wondo wako lida waka wanga tukuta ambula la sada wengine wakubwa kuchisimu ni wakubwa chini na sada mtuga na mkole haji obudi na sada haji na mtuga mbanzengwa na kuwa sakola chini kufumba yagalotule waka ngata yagala kola chini ukole ati amasajja abali eyo nga batula bahaji babuulire omugaso gw'omukyala okubanga akola awaka. Omugaso gw'omukyala okubanga akola ekyo kinyasuusa okwogerako. Oyinza okugwa ku buzibu bw'obadde tosuubira. Ogenda ogwa kati juzi baali bakwata abantu abati abeekalakaasa gwe ngotambula ne bakwata ne bakusuubira. Olina okulabirira amaka. Naye singa omukyala wabaawo akantu k'omutegekera k'aba akola. Wadde wakakolera waka kiba kisinga kubanga omukyala tajja kusuna buzibu nnyo nga toliiwo. Kyetaagisa omukyala abeeko ne kaakola kasobola okuyambako mu bizibu biba bigudde bitalaze. N'okulabirira awaka, okulabirira awaka, n'okulabirira awaka, n'okulabirira awaka, fawe kuli nebo bomanya okwebezaawo obeerawo buli kimu kijjo tekikuwa kikanga nnyo nze era abawala bawa amagezi abato temugoberera basajja gye balaga wakuteeka wakutadde olowooza Katonda talaba lwaki yabawa amaanyi agasinga agafa gwayinza omusojja n'omugoberera n'ogomawo nga mukutako kukwatiddeko tukubirira sigala wano agenda kusangawo wofu okola yingira ate gwe wesimingu okola oli mukungi obala ne kuseeta naye owava abalimu oyinza okulima nebikala ngatibikuze naye era nga woli naye ye muleka agenda ajja kudda si mwana muto akumawo eka yeeka temukimanyi eka yeeka Banange mukyala ba The Sisters Empowerment Show temwerabira okusubscribing, okuliking n'okusharing. Omulamu gw'olwaleero banange ndowooza mwenna gubakwatako mu ngeri emu oba endala. Nga tukyagenda mu maaso ne programu yaffe Haji ne Hajjat, mutukoze bulungi mutagambika okutubuulira ku bintu ebiri practical mu bufumbo. Bino ebintu bye twogerako tetusomye bisome mu bitabo naye wabula mubibuulira okuva mu bantu ababibaddemu. Mpozi nga tukyeyongera mu maaso. Kusoomoozebwa ki buli omu agenda tuwa okusoomoozebwa kw'asanze mu bufumbo nga tetunnagenda mu birungi bye mufunye mu bufumbo? Mpozitugeza tunatandika ne Hajji. Okusoomoozebwa naye ekikulu badde sifudde nnyo bizibu nnyo na mukyala wange wabula kusoomoozebwa kubadde ku saidi yange nga nfuna ebizibuzibu ebigwawo nga byetaagisa obugumiikiriza obw'amaanyi naye ye n'agumiikiriza n'olwekyo musiima mukyala wange yeye akoze nnyo ekisoomoozo kyennyina kyekyo kyakugwa ku bizibu nga simubuulidde kati abalungi abatulaba nga bali eyo bawe ku magezi okusinziira ku bisoomooza ebyo byofunye engeri gye balina okubivuunukamu kwegamba nina okuwuliziŋŋanya era ebisoomooza ebyo byenguddemu oluusi mbigwamu nga namubuulirako nga ŋŋenda okukikokukola kyeŋŋenda okukola n'atasiima agamba nti tewali kikoze nze nembalirizanga omusajja ninga nti aa nja kikola kati ekyokulabirako nali nawumula amagye okusooka kati nentuusa okwagala okuddayo nemugamba nti kati ngenda kuddayo nkole nanga nti kati oyonyako oti twaligize nga nti anze ngenze kati bwe nagenda namalayo emyezi ng'ebiri ne bansiba yali
Oba,
Je suis un peu plus de temps.
Mm.
Ato wela nangu ugama, njagenda, njagenda, ugama na jia, nakubila wani. Uli, elato wanga chansu mwani. Nge, nyenda, nyenda, wole panga nyenda jia kugama furuma. Atena kuru, ya jombi kasukiru. Kukande weyongeza amu katulu. Na ya kukukua ugera, haa, mukasambu. Nyenda, nyenda, nyenda uveko, wetula. Mwubina mwurundi oinawa la chichila wache mfunya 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 wana mfunya mwami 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 obu awana wabi mkaka ate mungu ambade bakuse kuchu ya sima kakati si chabeyi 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 bakuse o wate wasomi mwami wasomi mwami wakuse mwami chakulina hii tiwa chakala mwami wali ndia ingole sinja kulia ajakuwe la huu mchichepe ichefu ni wakanga wetulifengi ya tekakate miaka jitulimu priomwara wa mune nga Muganda nga Muganda uliafika vya Uganda tibicha aliko mwami wa mwami ya wembasa wade kufumba kachai akande kina nikani urugamzi na yebo wadagula zinami reba nga mafini nitubi ilanga tulimasani zimbaga zokuwe la basani funuri hude mkazi yenda yenda mfumbo chateka nenga chocha buli lakudai nyingi hoka wabamu wote wote uluo ya muka manya wa yamati Ate mwenga mbibasa nifumarabe katonda chawa wate. Mchangari, mbariba kubayo kutamula. Tonja na musibida waka ingi na mako kubichi. Ate wabere nya waka kutama. Tama, chuchu. Mwenga uwe mumi kwa kakasara wetu nudendi. Wano msati ya lakutunuli ya waya, totu nulia. Mwaka kumumule mesereza wano. Mulikata mulikati inga ya kuzara. Akume uu. Pinelo kwetu nulia mbibuti. Mja kufuna mwoku wevu. Na yolo kukono ya ringa afumanyo kusa sina basi funagizi hii hata mbriya hati ya mbriya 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 atenga zinine chichigama kumaka kumushiku mwame ndo ya mpasa kwa ite mieze mkabuhu kwa wiki nonde kauno kwenye mieze mkaka kakati nitu wewe tu kwa mwaka reme kukosu kwa karimbe niza. So mbele mwami wati haze mwebeti ya nyo. Mwana mwakumusaji aso mwaka zomu. Watu nuri la mwisho, uli udare lao. Nga mitama. Hii. Afuruma kona. Hii. Ate mwamuke edaku mwurimo. No mweso nyo wamu. Ni udi kanga mwusa mwibasa nyo. Kati ate ncho jakelo fumi. Tola ati mwuda mkwenye. Tikukola. Hii. Mtu midaba na kakakuka. Basa nuka, basa nya, katipebana raso manga mbela mnye. Teija baisa mungu ya alamu. Uli. Achaba anga mbaso ni mwenyo. Kubago mnaga fana kana. Mbona? Mja kubuka wano kendogo wala. Ngahaha. Goli ya huli imba huli imi na inga kutuke kache yekula. Chake nukuko langa kutande wali. Kukamba ateka azileo, ateka na yeto chata. Zana wana na mwa uwe mwini. Mwa uwe kusali. Kula kwa feba kufuma. Singa mwama watuza ale wala nane wala. Tuhani kuchiai. Paku nanti katika kwati. Uli. Kati uwe inachase zana wana mkalokali. Na hiyo mwili uwe. Mwami mwende ime mwfe ko. Mwaka feba si mwotubu uli nila lila jaja wa fe. Tuhula kwa fejie. Mwmsaji ya jaja ni gara. Na mwama kula kwa. Mwani chuli mabili. Ati yenda vale kukulio uwe na mwoli kwa zena hii. Bambi na hii ya nda wali. Eda ni mungu za jacha. No kumana na agenda. Hii! Inkia ni bagenda ni bagenda. Kati feo chukwafi na mungu ya mtu chiniviza. Na hii ya mungu wali mungu. Sebe. Hii. Katika mwede mbidooze kuhu. Singaye mwenye.
Thank you.